kutya mwabula kutubanga mtu wakadde kambuze ku mukuru party HMD njia kubuza kuna nyini wano msajja wanga atunda amasimu bamuita God Cares. God Cares otundira amasimu ogatundira ku Kalungi Plaza Kalungi okulirana otunda accessories amasimu okulirana kilomita towers we bali kukibera munoguza atamasimu amalungi party HMD kutumide Kayak King nayo kutumide tumukunde Glorious Rose Wasa Junior Steven Batuma bane kutumide abatawidele nyaliyo don't mind batumira mpola mu stories ezenja ule batano batano basatu basatu banabana bwe mutyo kwa muli mikono ja fe mtu wagide nyo chenyizo badi za kubatumira ko na babu zako because you are family so echiri wao katugende ku David Lutalo. David Lutalo no yomo ku basajja ba East Africa's finest mu kuyimba amanyidwe nnyo mu kuba ekintu kino Lutalo ya jambiri musanvu ao akaimba kali akabina hagenda kapapala ke kamulita okuvolo te yadda mabega tala tukubye miziki pako olwaleero akaimba kakasembi akanyumira ennyaba tumwakavunula bubi akaimba yagamba jira tugende mukwano jira tugende love you baby abanigaba wane Kampala bayimba mukwano jira tugende mukwano jira tugende twefumite ere yada abana oli agamba twefumite nenga mazima gayi nti we love you baby so si kigambo kyemwogere ekyoluganda mbujira tugene tuwefumite gwe. So, anyway, si checho, si checho chigambo. Kali, ono, aina ne show of recent, egena kujia tsa the first guno mwezi, waliku Afrikana, ya kaimba Uganda, mkamanyi kano, kaimbe na kusunsumanya Uganda choose. Ono yasabye open challenge, yasabye battle, na ajisaba bebe kuru. Juki la bebe kuru ya kola listi, utalo samula bako ndoza. Amugambye nti njagala battle open challenge tiyakome ku bebe cool Lutalo yasabye buli muyimbi gomanyi obagwe Kamili obagwe Bobby obagwe Shiba obagwe John Blacka obagwe Fiki Famaika okujjako abayimba hip hop bano manga bya James Kitegeza abaya James abatunga ba Fefe Busi abantu nga ba Gravity abantu nga ba Navio abantu nga ba Sentinel Seni abo ibatyo ba big trill abo yaba jem neba no banyimba dance olo nkuba laga nkuba kadongo kamu eh nkuba R&B nkuba band music nkuba reggae simanya nkola bichi mwena pop music mwena abayise ayagala open challenge ya gamba he is the best vocalist mu gwanga agamba ya singo okumanya okuyimba buli omujangu mu category yo mu kiticho mu kyoulira kyosobola Lutalo akuyise mu open challenge ichi chiliwo nenga kulembede ku list gwayagala okuba akavuru ye bebe Lutalo bebe gwoyise twasemba okumanya bebe yakuba Bobby na amteka wali bebe na akuba Good Life radio mugenze dobozi nilisakala katene second share mira kubera yo kitegeda so kada wo muyise muite ngomanyi che waitide so checho nenga ye bato ajisabye na gamba ulira nti amusobola aje one on one amukuba muziki atagutegere.